Okay, muri mpya mwebale nyo kubanga mtu goberera nze wa Emmanuel nsinzira Kampala Uganda kubanga mbaweleza mabuza ko mwe naba tugoberera mikono jange mwebale nyo nyo abachatinga ko ndangi ku Facebook mukola kya manyi ate mwabagala ettaka I'm back online you can look for me ku Facebook no sidikira message personally njaji kudamu kuulile chokola mkwe namba yake now biva ye wali okubanga sponsoring ebintu ebitagisa ate okubajukizaako kalondozi yatandise dda enozo yagenzeyo ko ne mujisampolinga kabaka weekly fachibere mabega nekitambula nga kiri clear kakati ID Kenzo okusinza ku gava side zeyo oluvannyuma pressure yamuyitiriddeko n'atuuka n'okwewozaako ng'alingi yazize omusango kugenda mu state house okulambula omukulu n'atuuka n'okukola press conference ku mestiri okwewozaako eri eggwanga lino n'atuuka n'okwegaana politics nga ye watamuliimu bingi nnyo yalina okwewozaako ng'abantu bagamba akomererwe ku lwekyo kye yakoze naddala people power onono yeewozezaako nnyo ndoza naaba nga tekimala n'asalawo agava ku side ze ogalaga anytime is expecting to meet Bobi Wine batuleko mu kafubo banyonyolagane ayogeraganyemu naye olw'ensonga nti abantu but they are claiming nti omukulu ono gwe bali balowooza nti ali people power yabavuddemu nadda ku side ya NRM era bamuyita traitor muli wenkwe yabadduseeko kati asazeewo okusinziira ku mbeera eriyo n'agafutukeyo gyesaawa yona yandigenda akyalireko omukulu ku state house ya people wali magere banyumye emikomboozi zino afune okulambikibwa okutuufu osanga n'ekigambo omukulu kyanaayogera eri abawagiza people power kinabeera respected okusinga ekirala kyonna bwekitu bwe kigenda okuba so mikwano gyaffe kalulinde omukulu ono Kenzo kyanaakola ng'agenzeeyo akirabiko bagenda kusaba kisonyiwa Kenzo, wali nyeje gava mgana wange jakuunyide. Yeah, that's how the masses are. Ayogola bena kubidi ye mapega. It's not 2 weeks ye mapega. Awatu unabade kusaidi ye nga mzata mwiribia. The same people wade kusaidi ye mwiki sibidi ye zizeko. Not even a blink of an eye. Nga bachu size bilo ozo. Ateba mchuki, teba mlumba gana nalu. Ochitegira. So the masses. Awantu boy wanga wena chibagolo kulecho woino kula. Ochitegira. So si kusola ucho ya gara kubanga na waga wakena mbula mbua celebrity. You lose your private life by the way. Mbula mbua ulondolo kufa kufamile yo. Paka kubulichemu chifuka cha wengapu. Kubanga wela wakiliza nti biba kufude chori. You don't have any right. Okudifa inge chilozo cha we. No gena nechicho. Okusizira kubantu. So this is what is happening. Pressure, public pressure. Eyo. Mwiti deko. Yandi banga wanise. Agendekeo. Wabobi wene weko wakira ganyamu. Tunaulira meeting yabo weneva wanaba sazo ku meeting officially. Ushagwe to know what happens there. Ndache bana bavudio nacho. Nze wasemani omumtia. Mwebe nyoko nga mtu gobera tusinza Kampala Uganda katuba weleza. Nkola ndiga we clip. Sali mwe na wabeda ku Uganda Lifestyle. There's a friend. Baku ita Nduga Hanisha. Mwebe nyoko mango gobera Uganda Lifestyle. How are you doing, Chala Nduga?